ekiseera kyonna mwebale bannange abagumidde enkuba n'empewo ne mujja mu kiseera kino eky'enkuba. Mukama mwenye omukisa, Mukama waffe yeebazibwe. Nange nsabise ngatta eddoboozi lyange ku lya Aleni eryokwaniriza abantu. Mwenna mwebale kujja, mwebale kumira mpewo. Mukama waffe yeebazibwe. Era neleero Anti Baba tusanyiza kukolaba nyongera okubajjukiza ku Saturday ejja tulina Christmas carols zaffe eza twasazeewo zigatta Oluzungu n'Oluganda. Tugenda kuyimba ez'Oluzungu n'ez'Oluganda, naye ffenna twanirizibwa ate n'ekirala sobola okuyitayo ku bannaffe abalala abanajja. Kati oba ng'olina ng'omanyi tuba tutambuza ka flyer ako oyinza okukofondingayo naye n'oyitayo singa buli omu aleetayo abantu nga 10. Mukama waffe yeebazibwe. Tujja kubanga ono tujjirirawo ddala bulungi, tujja kunyumirwa mu linnya erya Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Nze obujulizi bwange nange bwempa neebaza Katonda. Ku Saturday ewedde twagenda batuyita eyo abasumba waliwo abaasiima ne balonda abasumba okubeebaza omulimu gwe bakola mu community. Nange nali omu ku bo okusomesa ekigambo kya Katonda n'okubeera taata mu community. Naye nkyebaliza Katonda kubanga batwaniriza bulungi ne batussaamu ekitiibwa appreciation. Mawe buli nagamba nti mulimu gw'obusumba si mwangu, mulimu endiga nga nazo zikutomera naye bw'ofunayo bagamba nti weebale, tukizaamu amaanyi. Neetunulira n'abantu be nali nabo nenga nti Mukama nkwebaza kubanga nange ndi omu ku bano abakola ki abasiimibwa. Ekyo kisa kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Kati tugendeko mangu nnyo mu kigambo kya Katonda mu kitabo ky'Olubereberye, Book of Genesis. We are so happy. So Mary, we are happy to see you. Very happy to see you. My name's Simanjo Nacho. Come on, favors. That you want, very happy to see you. Book of Genesis, chapter 1. And that's chapter 12, verse 1. Sorry. Chapter 12. Olubereberye sura 12 olunyiriri olusooka. Awo Mukama n'agamba Ibulamu nti vva mu nsi ya nnyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndikufuula eggwanga eddene era naakuwanga omukisa, era naakuzanga erinnya lyo, era bayiranga omukisa gwe. Nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga omukisa, abanaakusabiranga gwe omukisa. N'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze, ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweererwa omukisa. Bw'atyo Ibulamu n'agendanga Mukama bwe yamugamba, ne Lutti n'agenda naye. Ibulamu yali yakamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Ibulamu y'omu ku ffe betukkiririzaamu atulaga obulokole. Tumwogerako nga jjajja okukkiriza, tumwogerako nga the father of our faith. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Gwe twesigama kweza point of reference kubanga yatambula olugendo lw'obulokozi oba olw'okukkiriza nga bwe kyali mu biseera ebyo. Ibulamu afaananako nga ffe, teyali mu Yudaaya okuva olubereberye, teyazaalibwanga mu Yudaaya, naye Mukama yamufuula Omuyudaaya. Mukama waffe yeebazibwe. Yamufuula Omwebbulaniya. Kati kikwewuunyisa kubanga he was a Babylonian, yali Muyonaani, abasamize abalogo, n'amuggyayo mu nsi ey'abasamize abalogo n'amufuula Hebrew. Era Abayisirayiri bamwogerako nga the first Hebrew, kugamba ye Mwebbulaniya.
gwe beenyumirizaamu nga kitaabwe jjajjaabwe kati ekyo Katonda yakisobola okujja mu ggwanga eddala n'akufuula eggwanga eddala okitegeera kati that's the journey God Katonda gy'atambula naffe nga atujja gye twava kubanga ffenna tetwazaalibwa nga balokole kyova olaba nti omuntu takwewanirako nnyo nti author w'obulokole author w'obulokole ye Yesu Kristo naye ssebo oyinza okusanga omuntu bulokole n'oga nti ono ndowooza yabutandikawo nedda ffenna twajja lwakukkiriza Yesu yatusaasira n'atufuula kati Ibulayimu atulaga nga Katonda amujja amuyita nga naffe bwe yatuyita okutujja gye twali n'amugamba nti eyo vaayo ti ate jangu eno gye ŋŋenda okukuweera omukisa kati waliwo ekigambo kimu ekindaga nti waliwo ebifo bye tubeeramu nga Mukama tagenda tuweerayo ki ng'eyo gy'oli siika kyobola nti yamala kutulokola okutujjayo n'atukola ki agamba nti vaayo kati amugamba nti vaayo n'amugamba vaayo mu bifo byali bimeka 3 ekisooka amugamba nti va mu ki Mukama waffe agamba nti va mu nsi y'ewammwe n'amugamba ekyokubiri ti va mu ki mu bantu baaki tubadde ffenna va mu bantu b'ewammwe ove ne mu nnyumba ya kitaawo Mukama waffe yeebazibwe kati jjajja waffe okukkiriza Ibulayimu Mukama amugamba nti va mu nsi y'ewammwe va mu bantu b'ewammwe va ne mu ki nnyumba ya kitaawo ono omusajja myaka 75 ali mu nnyumba yaani ya taata we kati amugamba vaayo Mukama waffe yeebazibwe ng'amugamba nti eyo vaayo ojje gye nkutwala gye ŋŋenda okukuweera omukisa kati kindaga nti waliwo ebifo Mukama by'aba atujjamu alyoka atutwale wagenda okutunywereza lwe lugendo tutambula abalokole gye tuva kubanga abajja neko gy'atujja era bw'osanga omulokole yenna nga taliiko gy'ava omanya nti oyo yakola ki yakona kubanga the journey of salvation has got to take us from a point to another point era bw'olemera eri gye walemera n'ogamba nti nze bwentyo bwe mbikola bwe mbimanyi ng'omanya nti ng'olugendo lwo lwakola ki wasikattira ate kikulaga kubanga Ibulayimu kiraga ti kitaawe Tera yali yatambulako dda olugendo luno olw'obulokozi nga naye ayagala kulaga Kanani n'atuuka ekiseera n'akoma n'aga nti wano nze sivaawo era we yafiira Tera gamba nti amiina kati akisooka muga nti va mu nsi y'ewammwe ekigambo ekyo nali nkinoonya nga kitegeeza ki naye nagenda okukimenyaamenya nga ensi mwe tubeera efuuka system era oba teweegendereza oyinza okukwatibwa mu bintu by'ensi kati ekyokulabirako manyi jo twali tulina Gabriela nga tulina etuyita nga tuvuga emmotoka nalaba netulaba omukyala kugamba yali ayambadde jaketi nga Gabriela agimalaga nti omukyala ono kati ye yamulaba kuva mabega n'agamba she looks Ugandan newe nagenda okukyuka okutunda omukyala nga mumanyi nga muki munnauganda kyokka Gabi yazaalibwa kuno okiraba naye nga alina engeri gyatulinamu omuntu ng'ali mabega n'agamba nti afaana nga munnayuganda aga nti naye kati otulaba nakutulaba n'oga nti noyo munnayuganda omanyi waliwo engeri ensi gyetushepingamu kati ng'oggyeko ekyokuba nti tufaanana gye twava naye waliwo n'ebintu ebimu bye tukkiririzaamu ng'olaba nti omuntu oyo ekyo kyali bwe kityo kati for example bw'oba odiringa kaŋŋambe nga Nigeria abamu amangu nnyo ogamba nti no corruption babbi bayitayo 999 kasate tebamanyi Nigeria Mukama waffe yeebazibwe naye waliwo eyo biriifu gye tulina nti bw'oba ova mu nsi eno ofaanana bw'oti kati oba naga nti Eastern Europe olina kyoba kiririzaamu bweba gamba nti America nga waliwo system naye nga system ezo si za Katonda okitegeera waliwo ebintu bye twekwatamu nga byansi yaffe naye nga si bya Katonda omubaamu nti ne culture yo nga wagimanyira naye nga si ya Katonda Mukama waffe yeebazibwe tuli ffenna oba kati waliwo Mukama by'aba atuyitamu n'agamba nti eyo vaayo naye kankubulire kyangu nnyo okubeera nga walokoka naye nga wasigalamu ebintu by'ensi eyo ne culture yo ng'okyagikiririzaamu okiraba naye nga Mukama agamba nti vaayo naye nga gogamba nti ffe
mu culture yaffe mu tribe yaffe bo tuti bwe tukola Mukama ng'agamba nti kola ki kakati nze nalabako omanyi kakati for example abagisu basala embalo okimanyi ekyo ne bw'osanga omugisu omulokolo owaddala yeri embalo asigala akikola ki agikiririzaamu kubanga kintu kya nsi ye kya buwangwa kye Mukama gy'atuyita okuva abasinga basigalamu embala y'ebyobuwangwa Mukama n'agamba nti kola ki eyo vaayo ng'ayina gy'atuyita gy'atutwala ono amuyita muga nti va mu nsi y'ewammwe kati Mukama akyusa Ibrayimu okumujja mu ggwanga ery'Abayonaani amufuula Omwebbulaniya gamba nti amiina kati waliwo ebintu ebimu nga bya nsi yaffe nga twabyekwata nga byeweenyumiririzamu naye nga si bya Bwakatonda gamba nti amiina nga birungi ku lw'ensi eyo kati waliwo n'ekintu kyendaba kati ng'ensi y'Amerika bambi yagala Katonda naye ina kaluca yaayo ate bwe balowooza nti kaluca yaabwe yaayo ye Yesu bwe bulokole okitegeera nti bo ba capitalist balowooza nti nno ne Yesu naye capitalist abalala bonna bali evil Mukama waffe yeebazibwe era bo baba bapromotinga America nga ensi ya Katonda bo balinganga bagamba nti ggulu lya ku nsi ti America bweru ya Katonda naye ng'ate bakola ebimu kati ng'okugenda okutta abantu balumba katulumu balumba Libya ng'eyo ne bagikuba kugisaanyaawo naye nga si bya Bwakatonda kati Mukama waliwo ebintu byatuyitamu nga bya nsi yaffe naye nga si bya Bwakatonda nga birungi binyuma naye nga si bya Bwakatonda nga olina kuvaayo olyoka osinze Katonda nga Mukama aga nti vaayo mu nsi y'ewammwe kubanga bw'otooveeyo togenda kulokokera ddala nga waliwo ebikusiba nga bya nsi gamba nti amiina nga kaluca yammwe ey'eggwanga lyo si ya Bwakatonda Mukama waffe yeebazibwe ekyo nakitegeera kubanga nagenda okulaba nti omanyi waliwo muvi zendabyo ezijja mu mawanga agamu kati nga ne Uganda waaliyo muvi ya Katonda nti mu Buganda waaliyo kituyita tukutendereza naye abantu basuula nsiriba zaabwe n'amasabo baagajja emiryango gye gaali abazungu gye baagasanga baleeta eddiini ne bagateeka emmanju naye ne bagakola ki ne bagajja wano kati ebyokwesiba bakiteeka wansi w'ekitanda nga byansi naye nga si bya Bwakatonda nga tulina n'emikolo egimu nga ginyuma nga gyansi nga ginyuma naye nga si bya Bwakatonda Mukama waffe yeebazibwe kati nze ngeze embiraba nga system ezimu kati oyinza okusanga nga mu Brazil bagiyita kanivo yaabwe mu butuufu nga bayita boba ate yombi okusinga eyawano babeera bwereere ebayo okwetta nga it's a good thing naye nga it's not of God kati Mukama waliwo bw'atulokolanaga nti va kyobala nti bw'omala okulokoka n'otabivaamu osigala oli bubi nti ensi yammwe y'ababbi weesa kati nga corruption egwekugamba olw'omusajja yali atubuulira n'aga nti nno nga corruption ye yakinyonywera bulungi n'aga nti corruption butuufu nga is a principality nga ne buli muntu eyajjanga nga mulokole n'ayingira mu Uganda Revenue Authority yeesanga nga ali compromised kubanga kyekyali kisystem ekyali kifugirawo ne bw'ojja ng'oyogera ennimi 7 oshaka ndala abasheka oyingira mu ofiisi ng'oyogera ogenda okwesanga nga naawe corruption yakuyingidde kati Mukama bw'atulokola waliwo byatujja mu kyobalaba nti fe atuteekako akabonero akalala nga tokyeyisanga ki ng'ensi y'ewammwe bwe yeeyisa naye nga weeyisanga ebyo mu ggulu bwe biri Mukama waffe yeebazibwe haga nti Ibrayimu evaayo ekyokuyina amugamba nti nno va mu bantu b'ewammwe gamba nti amiina waliwo kye nazuula nti Mukama nga n'akuwa omukisa nga nakukolamu omulimu waliwo abantu baakugjamu nga tebagenda kutegeera kikyoli ekyo nakitegeera ddala bwe namala okusoma ku Yusufu Joseph kubanga Mukama amala okumuyita okumugjayo naye ng'ali mu baganda be 11 nga tebategeera kyalina Mukama n'amugjayo n'amutwala n'amuteekako awalala for 15 years n'alyoka amufuula kikyayagala abeere. There are certain things God is calling us from naga nti ne mu bantu beewammwe naye okola ki vaayo kati ekinneewuunyisa ku Ibrayimu nti Mukama bw'amala okumuyita yali 75
Ibrahimu teyatuuka teyafuna amuga nti ogenda kubeera tata w'amawanga nti muggwe n'amawanga gonna mwengenda okugawera omukisa naye kyewuunyisa nti Ibrahimu omukisa guno ogw'okulaba nti azadde omwana agufuna amaze okuweza myaka 100 gamba nti ambiina gy'emyaka emeka egyo myaka 25 naye gwe teebereza nti for 25 years nga okyaliko kiri nti Mukama yansuubiza kati ekitegeeza mu lugendo luno nga tunaava gye tuva nga tugenda gye tulaga twetaagamu obugumiikiriza twetaagamu ki nga onoova gy'ova ng'ova mu bantu beewammwe ng'ova mu nsi ewammwe weetaagamu obugumiikiriza kubanga kankubuulire buli kyonna Mukama kye yakusuubiza tekigenda kubeerawo nkya Mukama kyagenda okufuula tekigenda kubeerawo nkya tekigenda kubeerawo leero kijja kutwala akabanga kubanga nti nga akujjayo eri ayina okukukyusa n'okukolamu omulimu ekyo tegitwala lunaku. He takes him on a journey and he takes him on a journey where he's going to bless him, but God is doing things in his life where he's transforming him, he's delivering him. Naye nga kyetaaga kugumiikiriza kubanga omusajja atuuka ekiseera n'amugamba naye kati ddala oŋŋaye nti olimpa omwana ogaye nti ogenda kumpa omukisa naye ani alibeera omusika wange buli muntu yenna Mukama gwe yayita n'agenda ng'amukyusa yalina okugumiikiriza. He had to be patient. Era ebimu ensi eno tukoze bubi ku mulembe guno gwe tulimu nti tuteekamu bugubugu buli kintu oli ayagala kyaleero n'amanya ge tutuuma ennaku zino gogeego kill me quick captain no parking omubajjukira ku mulembe gwa Amini yesebo tayagala ku parking ayagala kujja kugenda naye ng'onootambula olugendo lw'obulokozi obwa Katonda bulimu obugumiikiriza kubanga sometimes oyinza okawunyalaga nti Mukama lwaki ate Bayibuli inenga nti nalaba omumbi ng'agulumbidde naye baayitalabanga taliiwo. Waliwo ekiseera w'obeera ng'otambula olugendo luno nga Ibulayimu bwe yatambula naye ng'olaba nti ababi be bakoze eki be bagulumidde naye agamba nti bwe baayitalabanga taliiwo kitegeeza nga tunatambula olugendo luno waliwo okubeera nga tukyusibwa naye akugamba nti va ne mu bantu beewammwe kubanga ebintu ebisinga ebitusibye mu bulamu bwaffe biri mu bantu beewaffe. Sigamba baganda bo nti obakyawe naye waliwo abantu abakwetooloola ng'enzikiriza yaabwe si yenzikiriza ya Katonda nga n'emboozi yaabwe si emboozi ya Katonda nga n'ebikolwa byabwe si ebikola bya Katonda. Era ebiseera ebisinga nze namala okitegeera nti omala kubanga otambudde olugendo n'olutambulako n'olutuuka osobola ate okukomawo okukyusa bano abantu abalala naye nga kibeera kizibu nga Mukama amaze okukuteekako engalo okukyusa abantu ng'ate obalimu ng'obadde mu bantu ng'omaze okulokoka nga bawembula nga bakola ebyaki byonna nga temubadde muwemula mwenna mubba mwenna nobaga nti abannange ekyo kibi temukikola tetuwemula bannange olwaleero jjo mwabadde muwemula mwenna nti abanne tetuwemula lwaleero nti tetubba bannange baga nti oli mulalu naye bw'omala okweyawula mu bo Mukama n'abaako waakutuusa kiba kyangu okukomawo n'obagamba kubanga nabo balaba nga aliwo enjawulo Mukama gy'akoze eki gyakukozeemu. Era ebiseera ebisinga nti abantu abasinga Mukama baayise abantu Mukama baalokodde obulokozi bwabwe obulokole bwabwe n'ebibala byabwe oba ne gifuti zaabwe zifa kubanga baganye okuva mu mbeera olumu esuffocating ekyo kye bayise Mukama kyakuyise kyakutaddemu kubanga bw'otuddemu balina asidi gwe bayiwa ku ekyo ky'olina kyokola nti Bayibuli egambye nti no nabbi takola ki is not recognized in his own house. Kizibu gwe okubeera ng'onoobaako ky'okola kyokola nti Mukama mulungi waliwo embeera gy'atujjamu ng'abantu beewamwe bakumanyidde nnyo nga baga nti ogamba kimalyamu ye naavaawo oyogera kati byanjire togera ku nviiri byoliko nga tebategeera kirimu gwe kikola ki kyaka Mukama kyataddemu. Kati Mukama ng'agamba Ibulayimu aga nti Mukama nti Ibulayimu nkulaba oliko waliwo kyenjagala okukolamu naye sigenda kikola ng'oli bantu beewamwe kubanga n'amalogo gakoze eki gabayinze n'ensi gyamuyitamu bano aba Chaldeans baali balogo nnyo
nga tosobola kugamba nti otadde wano ekyoto osaba ng'ate nabo batadde wali ekyoto kyawe bakola ki basamira nga kibeera kizibu kati there are certain things olw'omukama ebintu byatuyita n'atugjamu nga tasobola kukolamu mulimu nga nabo bakola ki balaba kubanga kye bajja mukama kyakola kye bagenda okuzikiza. Mukama waffe yeebazibwe, mukama waffe yeebazibwe. Gamba nti amiina. N'ekyokusatu amugaa nti va mu nnyumba ya kitaawo. Awo mbadde njagala okusibira ennyo. Gamba nti mu nnyumba ya kitange. Kati mu nnyumba ya kitaawe mwalimu ebintu ebiwerako. One of them was mindsets, beliefs, values ne practices. Akati mu nnyumba ya kitaffe gye tulina okuva aga nti nayo vaayo. Mukama waffe yeebazibwe. Neebaza Katonda olw'ennyumba ze twazaalibwamu. Naye nga Mukama n'akuwa omukisa buli lwakulokola aba nekyatandika mu ggwe. Buli lwakulokola n'akuyita aba n'ekintu kyatandika. Kubanga God is Katonda y'entandikwa ate Katonda amaliriza. Akati abasinga ku ffe ti Mukama bw'amala okuyita ate twagala nnyo okuzimbirako ekyo ekibaddewo. Okiraba? Era ebintu ebizibu by'osinza okusanga nga bizibu nnyo kwe kubuulira enjiri ey'obulokozi n'obuulira omuntu abadde talokokangako naye nga taata we ne maama we yafa n'omugamba nti manyi bw'olokoka ogenda mu ggulu. Kakati namala okugamba n'akugamba kakati naye taata wange yafa kati ye tiyagenda mu ggulu. Okiraba? Tiyali musajja mulungi nnyo maama wange naye kakati ye tiyagenda mu ggulu. Naye nga kati sometimes nga kizibu okugamba omuntu nti ate yagenda kubanga naawe naye nga nti kakati ate bw'ongamba okulokoka kati neweesanga nga omuntu anaagaana okulokoka kubanga taata we teyakola ki agamba nti ate nze sijja kugenda. Naye kati amugamba Mukama amugamba nti va mu nnyumba ya kitaawo. Kati mu nnyumba z'abakitaffe ze tuva mubaamu ebintu bingi nnyo oboolyawo bireeta obusibe bwaffe ate nga naffe twakula tulowooza nti bye bituufu ate nga n'olumu bambi tebyalinga bibi pase eri obulamu bwaffe kubanga baabituwanga bamanyi nti byebikola ki byebirungi naye nga bibireeta obusibe. Bwe nagenda kutula ennyumba bwe ntunuulira mu nsi ey'omu mwoyo there's what we call the spiritual assignments nti buli muntu nga bwe nabagambako Mukama amuwa malayika. Bible etulaga guardian angels. Okitegeera? Buli kitundu buli territory Mukama assigninga angels. Naye bwe nategeera ensi y'omwoyo nti gwe by'okola ng'omuntu bye byempawalinga angel Mukama bw'akuwadde. Okiraba? Nti bw'oba osaba olwo omusajja omu yayogera waliwo omukolo gwali gugenda kubeerawo gw'amaanyi nga gw'abalogo gugenda kubeera mu kitundu kangambe nga Eltham. N'agamba nti nno bwe yasaba yali asaba nti Mukama n'amulaga n'amugamba nti nno nga abalogo baali bakuŋŋaanira mu kitundu ekyo nga bazze nga bangi nga bakuŋŋaana. N'amugamba nti nno bwe yasaba n'agamba nti kale angels n'alufuna okwolesebwa nga malayika bamugamba nti nno tuli wano tulinze tubadde tuzze naye senga mumanyi kye bagenda okukola mu kibuga kino naye tuzze ng'ejje tulinda instructions tunoonya abasabi abanaatuyamba okutwempawalinga naye tewali twandikoze ne tulwana. Naye nezuuka ekyawandiikibwa kiri mu Danyeri ng'agamba nti okusaba kubwe bwe wasaba olunaku olwasooka essalayo n'etuuka mu ggulu kati and I was dispatched to bring a message. Naye malayika bwebuperusi n'akola ki n'ankwata but because of your prayer I was able to break through. Kati n'amugamba naye ensirayo naye nsabira kubanga bwe wasaba ennyo Michael najja n'akola ki n'annyamba kati ate enzirayo naye yongera okunsaba kubanga bakuŋŋaana basically. Kati ekitegeeza nti bwe tusaba ne bwe twogera we empower our angels to work on our behalf. Kubanga bw'osaba n'oyimirira ng'ejje nalyo lirikola kirifuna amaanyi nga lisobola okulwana bw'osirika nga bano abalogo bakola ki bakuŋŋaanya emisamba gyabwe. Kati bw'ogenda okusoma mu Bible principalities and powers of darkness kikulaga those are layers of demonic activity and different layers. Kati
n'emizimu gina structure yayo Paulo bw'atulaga mu Ephesians mwezikolera era najjo gimanyi okwasayininga abantu egiga nti ono tumuwadde Michael ono tumuwadde famire y'akajjo tebagenda kuwasa tebagenda kufumbirwa tebagenda kugaggawala kati ne guyimirirawo nga guteeze gamba nti amiina kati naawe bw'osaba osobola okugujjawo Mukama n'akola ki n'akola kati mu nnyumba z'abakitaffe ne famire eyo naye beera assigned for that person emizimu giba giyimira wabaawo kubanga boddayo emabega nti nno angels Bible yagamba nti nno Sitaani bwe yajeema mu ggulu a third of angels were cast down okitegeera nti yajja n'emyoyo kati gyejafuuka emizimu egyo gidayimooni ebyo bitutawaanya gyejajja okuba nti kati gibeera assigned ku kifo boddayo emabega n'osoma mu Bible kikulaga nti nno Katonda bwe yali agoba Yesu bwe yali agoba emizimu ku musajja yagigamba nti ya legion ojjukira n'amugamba nti nno ne gimugamba suffer us not to leave this region tuwaakiri tunve muwono naye tetuva kuki mu kitundu kino kubanga gikeekutte kubanga gyekwata kitundu kati wano bw'ova mu nnyumba ya kitaawo kuba kati gw'osoosa okulokoka bw'obanga tolokose bw'obanga tewali yali olokose mulala Sitaani giba emizimu gyejja ne gyekwata ennyumba eyo ne tuba nga tulina ebintu bye tukola nga zafuuka values ezikola ki zetukuliramu kati nga kiri nnomo oli n'agamba nti ffe wano olukulamu ng'owasayo abakazi babiri that's normal in our father's house okitegeera Dawudi bwajjeno Dawudi bw'aba yeenenya mu Zabbuli 5:1 agamba nti ne mu kibi mwe nakola ki nti mwe nakulira mwe nazaalibwa that in my bwagamba nakulira mu kino in sin nakula mmanyi nti otwala omukazi wa munno omusajja n'omutta it was normal that was choba nti Dawudi bwe yakikola it was normal to him tiyafa naye omusajja olwafa ng'akwata mukazi ng'amuzza waka it was normal era bw'ogenda mu maaso okusoma obulamu bwa Ibrahim it was normal for him ogamba ng'alina byakola ebitagasa lwalaba nti bwe yatuuka eri Sarai amuwadde omukazi owawaka omukozi it was normal okiraba kati Mukama ng'alina okubimujja mu father's house. It took God 25 years to make a man out of Abraham. Ngamugamba nti evaayo atambula nabyo atuuse eri ayagadde omukozi okiraba and it was normal to him. He nearly messed up. It was normal. Mu nnyumba ya kitaawo kubanga waliwo ebimu bye tulowoolezaamu mu ffe nga byakolebwanga mu nnyumba ya kitaffe naye nga sometimes nga it was the influence of the prosperity that was reigning in your father's house. Ng'olina kukyejjamu ng'otuuse mu bulokole olyoka onyumirwe. Sometimes it takes time. Kubanga gugamba nti it was normal for us. It was normal for you to sit around your table in your father's house. Nemu discussing abantu, nemba vuma, nemba grading, chono what. Nenga sikya wa Katonda. Gamba nti amina. Obabe njogera bitegerekeka. It was normal for you kwagamba okubeera mu nyumba ya kitaawo ekyobwenzi nga it's normal. Nga kyekifuga mu nyumba ya kitaawo kubanga kitaawo baba afulumye ajja kuba n'abakyala basatu nga kimanyiddwa nga kinomu dadi yalazewa yagenze wa number 2 dadi yalazewa yagenze wa number 3 okiraba nga is normal naye bw'okula nga tokivudde mu kifuuka nnomo Ibrahimu bw'atambula ne kifuuka nnomo n'afunayo n'omukozi owawaka naye ne kifuuka nnomo nga kiyooke. Mukama mugande mu nyumba ya kitaawo kola ki kati kitutwalira akabanga ffe ng'abaana ba Katonda bye tubadde tukkiririzaamu nga tumanyi nti byalinga birungi mu nnyumba ya kitaawo osanga yali influence ya Setaani ng'olina kukivaamu osobole okutuuka mu mukisa gwa Katonda. Abrahamu kyamutwalira emyaka 2 mu egi nga Mukama tasobola kumuwa kisuubizo kumwesiga nakyo paka ng'amaze okukivaamu asobole okufuna Isaac amuzalira ku myaka 10 naye ava mu nnyumba ya kitaawe ku myaka 75. Gamba ati amina. Simanyi wabikola amakulu bannange nti
nga kyasimbibwa z'obadde oyita values ennungi gy'obadde oyita endowooza ennungi z'obadde oyita practices ennungi z'okkiririzaamu z'otambuliddemu ng'olina okuzikyusa ozipangulule otandike okutambula ng'ekigambo kya Katonda bwe kikola ki naye kitwale ebbanga okukiyingiramu era ebintu ebisinga ebitutawanya mu kkanisa si birala byonna byonna naye nga tujja n'enkola ez'ennyumba z'abakitaffe tujja n'enkola ez'ensi zaffe mwe tuva ne tukurashinga mu kkanisa kubanga tetumanyi kutambulira mu kigambo kya Katonda tetunaba na kusumulwa tetunaba kuvaayo mu nnyumba z'abakitaffe tonnaba kuvaayo kubanga ne bwogenze mu nnyumba eyiyo gy'oza gy'ogize wafumba mukyala oba afumba ogamba nti ffe waffe maama yafumbanga bw'ati ewaffe twalyanga ssaawa 3 ewaffe twakolanga bwe tuti ewaffe twakola bwe tuti tonnaba kuyingira mu kigambo kya Katonda bwe kikola ki bwe kigamba gamba nti amiina simanyi obikola amakulu bannange Abraham jjajjaffe Mukama gw'ayita gwe tuyita jjajjawo okukkiriza amugamba nti va mu nsi y'ewammwe va mu bantu b'ewuwo va mu nnyumba ya kitaawo gwe mbuulira wakava mu bimeka ku ebyo bye twogeddeko ebisatu abamu kyatwaliranga ebbanga ng'oli wano ng'ebaga nti kakati ogenda kufuna pawundi 100 ewiiko ga nti mu za Uganda oba mmeka ezo nga naye si tennaba kukola ki kukuvaamu era ebiseera ebisinga wano kakati nga tumaze okutuuka wano ti ne bw'oba ogenda kuwasoba kufumbira oga nti oba maama n'agamba tyo bataata tobuuza Katonda bw'akola ki naye abyewaffe oba n'agamba batya simanyi oba sisaawa ngono omusajja banaamusiima era bwe tuba tukola comparison ogamba nti gwe nafunye n'abyewaffe baatidde okitegeera si Katonda kubanga lwaki tetunnaba kuvaayo gamba nti amiina ne mu kkanisa bwe tujja bye tuba tufunye twagala kukubisa baawa oba be twavaamu bannaffe kubanga omanya tonnaba kuvaayo kubanga oyagala omulage era ebiseera ebisinga ntera okugamba abantu nti abasajja abamu n'abakyala abamu bwabanga alinako boyfriend oba girlfriend najja afumbirwa tafumbirwa kubanga ono gwali naye amwagala nnyo naye agala kukubisaani oli gwe yaleka tannaba kuvaayo mu bantu beewuwe be yalimu tannaba kuvaayo era ebiseera ebisinga n'engoye ze tugula n'emmotoka ze tugula tetuzigulira ffe kuzeeyagaliramu tuzigula kukubisa bali be tulowooza abantu beewaffe n'abakubidde ne bandaba tafaayo kusente oba zimusaala oba zikola ki kubanga olumu talusolaga nti bandabye kubanga takolanga ki kubanga bw'omala okuvaayo byokola biba bisanyusa Katonda ono omusajja bwe yamala okuvaayo oli bwatuuka mu maaso awo n'ekigambo kyakola kyansanyusa Mukama amugamba nti mpa Isaac amuwaayo kubanga ayagala kusanyusaani Katonda so si bantu nabano bwe yali nabo abagamba nti mukome wano musigale nze n'omwana tweyongereyo ng'olwo amaze okuva mu nnyumba yaki takyafaayo oba kuki ate ekikwemanyisa ne mukyala we teyamugamba okumanya yali amaze okuviirayo ddala nga takyateesa na mukyala we ateesa na Katonda kati bw'omala okuvaayo Mukama n'akusumulula n'akujja mu bantu beeri oba tokyafa ku myaka gy'olina naye ofa ku ki ku Katonda kyagamba ate kye nagenda okutegeera nti olugendo luno olw'obulokozi it doesn't matter how far you have traveled or how long you have traveled but enkolagana yo ne Katonda okitegeera kubanga ono ali 75 aga nti ze ne mukulu kati byenkola mbitegeera Katonda gwogamba ki naye ne ku 90 years akyebuuza ku Katonda so it is the quality of the journey that you've traveled not the years you've spent on the journey. Mukama waffe yeebazibwe simanyi wabinjogera bana ebitya kubikola amakulu nga tonnaba kuva mu nnyumba ya kitaawo nga tonnaba kuva mu bantu beewammwe nga tonnaba kuva mu nsi yo buli kyokola gwe point of reference eri ku kiri gye wava okitegeera mu nnyumba ya kitaffe twakolanga bwe tuti ffe twasulanga mu kalina nange nakuzimba kalina ogisobola nze nakolanga bwe nti naye kati point of reference ya Ibrahimu ekyuka mu maaso n'afuukanga Katonda point of reference so si kitaawe wano okusooka okutambula n'abantu bye yagenda nabo yagenda na Lutti
kubanga era atuuka mu kiseera Mukama agenda abemujjako mpola lutya mumujjako n'amuleka agenda amukyusa Sarayi naye mukazi wattu ajjukidde eri gye baava amuga nti nga butazaala kwata ono omukozi gwe gwokola yenkola ye waffe gye twava wano mu maaso watuuka n'agamba nti after these things Isaac n'alyoka azaalibwa babimaze okumuvaamu naye njagala gwe nkubuuze kiki kye wavaamu ekyewammwe ekikyakutwala omuntu ekyo kyalowoozaako kiseera kituuka ng'olina kukyusa kuvaayo nga waliwo ebitukwata ebyewaffe nga yafuuka ndowooza naye nga eri yankola ya muzimu gwa musamba gwasimbibwa ewammwe awo okukuinfluensinga n'endowoozayo n'enkolayo n'enjogerayo nga byonna byewammwe nga tonnaba kutuuka kutugera lulimi lwa Bayibuli nga tonnaba kutuuka kutambula nga Bayibuli bwegamba ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba kyova olaba nti buli kaseera buli bigere byotwala mu bulamu buno obw'obulokozi olina okutongola noga nti ndo kansooka endabe wano ntambudde nga maama oba ntambudde nga taata oba ntambudde nga muganda wange oba ntambudde nga Katonda gamba nti amiina ti olina okutuuka okulaba nga ekiseera wootambula ti n'abaana bo olabanga the image gye baprojectinga ya Katonda Mukama yeebazibwe ng'olutegera tutandise okuba ng'osumulula. Haleluya. Bwe tuba tukomye olwo tugenda kuteeka mu nsonga emu ku emu tulabe busibe bwa ngeri ki oba influence ya ngeri ki eyinza okubeera ku bulamu bwo. Amazima gennyini kankubula oyinza okuba ng'omaze kukola emyaka nga kati 2-3 naye nga buli ssente gy'ofuna ogikyusamu ze Uganda. Ate bisibe ebyo Mutu ngaye doga nti no onolya ku McDonald's doga wasende meka pound 5 ezo tezigula bati ezo sigula kasawo kasamiti basi butufu nomala ko obulamu nga toboyagaliddemu n'amulundi n'ogumu ate nga ne batto liguze kama yafe yazi omukyala gwani badde wasoma n'ofunaga nti oyo nno abo baffe banamukkiriza nojja ofumbira omusajja kubanga ayambadde bulungi naye nga butuufu tali mu nsigo ya bwa Katonda ono banamwagala kana omukyala ono gwentwala simanyi n'omutwala ewammwe n'osooka otuulawo n'otunula n'oga nti olabiriza nti oba maama asese oba amwagadde n'omuwasa naye nga tomwagala naye kubanga abegome bakoze eki kubanga tonaba kuva mu nyumba ya kitaawo tonaba kuyingira mu kwagala kwa Katonda ddala gamba nti amiina naye njagala mu dakiika zino nga 3 nnya tusabe njagala twesabire tuve mu nyumba ya kitaffe z'abakitaffe tuve mu nsi z'abakitaffe manya mu nsi mu bantu beewaffe ne mu nsi gye tuva tekitegeeza kubikyawa oba obyagala naye nga sebe bikuinfluencinga naye nga gwokola ki nga gwoba influence nga kuba kankubulire ng'ovudde mu nyumba ya kitaawo gw'omuntu omu n'ovaayo n'ova mu mpisa zaabwe n'ova mu kukkiriza kwabwe n'ova mu byonna sitaani yabadde abataddemu n'omala okuvaayo osobola okuddayo n'obabulira enjiri y'obulokozi bonna ne balokoka ng'omuntu omu ng'omaze okukyusibwa oddayo gye bali n'obaga nti Yesu alokolera akola ki ate nabo nga bakiraba nti alokolera awonya kubanga akukyusiza noga nti Yesu akyusa nabo n'okola ki ne Sitaani kyakola nti akuteeka mu kavuyo ne bakayana nga naawe okayana okitegeera bwe bagenda bakayana naawe okayana ti taata esaati yagirekera nze nana nti yagirekera nze nti nedda ssebo ekisenge kyawagulu kyange nti si kyange ekyo yakirekera nze okitegeera naye nga bw'omala okufuna Katonda oddeyo buzzi n'oyogera kuba Katonda afuuka soosiyo gamba nti amiina ti Katonda afuuka akuwanirira amuga nti gwe ngenda kugaggawaza gye nkutwala ngenda kuwa omukisa n'amawanga gonna ag'omu nsi gagenda kuweeramu gwe omukisa ate ekinsanyusa nti bw'atuuka eno mu Bagalatiya essula ey'okusatu agamba nti nno n'omukisa gwa Ibulayimu Yesu yafuuka ekikolimo ku lwaffe that the blessing of Abraham may come our way okitegeera ti guno omukisa Ibulayimu gwe yafuna gwe yatambuliramu okufa kwa Yesu bwe yawalikibwa ku musalaba kitegeeza nti naffe tukola ki naffe tukufuna tuguyingira tugutambuliramu
kati kyemba nzikiriza nti nze okuyingira mu mukisa guno neeka okubanga nange nvaayo eri gyembadde ndowooleza gyembadde ntambulira mu linnya erya Yesu. Simanyi webikola amakulu bannange, kati njagala tusituke ku bigere byaffe mu ddakiika nga 3 zokka. Njagala otwala akaseera, njagala olowoozeemu awo wooli wajja obadde. Kankubulire nti bwe tutuuse eno gye tutuuse, ebisinga bye tusazeewo ne bye tukoze tubikoze lwa influence y'abantu beewaffe. Era ebisinga kankubulire oyinza n'okwesanga nga n'omulimu gw'oliko oba ne koosi gye wasoma wagisoma kukubisa baakukyalo. Ngenda nenjogera n'abavubuka ne mugamba nti lwaki wasoma kino, nti anti buli omu yali alina okufuna digiri, naye nga tekyali nga tabanga mu bantu beewaffe. Nga lwaki ayagala asome naye alage nti afunye digiri, naye nga ne digiri gye yasoma terina mugaso, nga tegenda kukola. Okitegeera? Naye nga bano abantu batuulamu bamu influence nga tekyali kya Katonda. Kati tusabe Katonda nti bw'amala otukwatako nga ne buli kyokola kyonna kirina reference yakyo mu Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Amazima gennyini n'essaati ze tugula olumu nga tugenza okuzigula mu maduuka, ogigula kubanga oga nti eno bajja kuntegeera leero, n'ogiteekako n'ogyegezaamu oli eyo, naye nga gwe togiteekako kubanga gwe okyagala ekunyumire, naye ng'oga nti abajja kundaba leero. Nina be nali mmanyi nga bagenda okusaba, bagenda buli Saturday balina okukola shopping, okugula engoye ze banayambala ku Sunday mu service. Ne kibafuukira kizibu nnyo okumaintaininga, ne batandika n'okulekangako zi labels. Engoye bazizeeyo ku Monday. Najja nga tayagala muntu yenna yina amukondeko mu kkanisa anyumye nnyo olugoye lupya, naye nga labels munda mweziri ku Monday n'azizaayo, kati nga tasumululwanga kuva mu bantu kubeera na Katonda. Kati njagala mu dakiika zino 3 osooka olowooze ku bigambo ki gwe bye weetaaga Katonda akusumululemu otambule olugendo. Kankubulire olumu olugendo luno lwanguwa nnyo n'otuuka mangu gy'olaga, kasokkiriza n'osumululwa abantu bano n'obata. Olwa Abrahamu lwawanvwamukko kubanga alina okusuula Loti ng'akyali mu bantu beewuwe yamudireyingamukko. Kakati naawe njagala osooke wejjeko ebimu mu linnya erya Yesu. Ebirowoozo ebyo abantu beewammwe olumu n'oga nti ono gundi ono n'amukola ntya. Olumu n'essente ze tufuna tuzikolera nga tukolera abantu bano, boga nti gundi nomuwayi ne gundi nomuwayi, naye nga butuufu tozirina, naye ng'oyagala ozikola oziwe, ate nga si kibi okugaba, naye ng'okolera bantu beewammwe na nnyumba ya kitaawo yokka, nga gwe tolina kiweekolera. Njagala olowooze mu dakiika nga 2, mu dakiika 2-3 mu linnya erya Yesu. Birowoozeemu biki ebibadde bifugira mu nnyumba ya kitaawo. Mindset yo ina ya Katonda, ina ya nnyumba ya kitaawo mu linnya erya Yesu. Sooka olowooze nga tugenda okusaba Katonda. Gamba nti ayi Mukama Katonda wange, olwaleero onsumulule nange nveeyo mu nsi y'ewaffe, nange nveeyo mu bantu beewaffe, nange nveeyo mu nnyumba ya kitange, nve mu bantu beewaffe, nti ebintu byenkola ne bebikolera bantu naye mbikolere ggwe. Eyo nveeyo mu kusanyusa abantu, mu kwekkiranya n'abantu, eyo nveeyo mu linnya erya Yesu. Era okyuse endowooza yange ogijje mu nnyumba ya kitange, tandika okulaba obunene bwo n'obulungi bwo, onsumulule mu byonna bibadde binsibira mu nnyumba ya kitange. Ebirowoozo byange, okukkiriza kwange, okutambula kwange kubeere kwa bwa Katonda. Era olwaleero nsobole okuyingira mu ebyo wansuubiza. Erinnya ly'Omukama ligulumizibwe. Onkwateko n'engalo yo
onkulembere mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu nsobole okuvaayo nsobole okwekutulako bibadde binnemesa okuwaguza okuyingira wendina okuyingira mu linnya erya Yesu. Mukama nkwebaza olw'abantu bo kawungezi k'olwaleero buli kinoomu ali wano Mukama asumululwe ataasibwe ayi kabaka agibweyo wansi mu bunnya ayi Katonda w'ekkisa enjegere ezibadde zisiba abantu bano Mukama ezibasibira mu nnyumba z'abakitaabwe ng'endowooza yakwateyo yalemerayo leka ziveewo mu linnya erya Yesu. Ojjewo Mukama kitange ebadde bibaziyiza Mukama ebisibye oluggi nga tebawaguza kuvaayo leka biveewo akawungezi k'olwaleero era nga bavaayo Mukama baveeyo n'abaana baabwe baveeyo mukwano gwange ayi kabaka abakabaka n'ebyabakwasa ayi kabaka bireme okusigalirayo. Nkusaba Katonda w'ekkisa Mukama ti emizimu n'emisambwa bibadde bibakwata Mukama bibalemesa okufuluma leka biveewo akawungezi k'olwaleero. Bantu bano bayingire Mukama mu buwanguzi bwateekateeka eri obulamu bwabwe erinnya lyo Mukama ligulumizibwe. Nkwebaza kubanga okikola nkwebaza kubanga ofaayo mu linnya erya Yesu Kristo Katonda w'amaanyi tusabye. Amina.